kubanga omulyake yeekomye ebyo byonna ebyandibadde ebyaffenna ne bibeera bibye y'omuntu omu abifuula bibye. Naffe mu Buganda tukolere mu bwerufu. Omutanda yatukubiriza okulwanyisa ebikolwa byonna eby'obuli bw'enguzi. Yatuwa ekyokulabirako kubanga abantu bangi balowooza nti obuli bw'enguzi kuwa muntu kyoja mu miro. Era basajja bato abapoliisi ngana ne mbasaasira bagenda babawa siringi bbiri bano ab'amakubo abakola ku bidduka batera okuswazaswaza babawadde siringi bbiri betusinga okulaba. Era mirundi mingi abapoliisi boogerwako ng'abali b'enguzi naye waliwo ebintu ebirala bingi eby'obuli bw'enguzi ebisinga n'ebyo bye tulaba mu poliisi. Tugambe era omutanda yakitugamba okugabira abantu ettaka ly'entobazi awatali kufaayo ku butonde bw'ensi. Entobazi muziraba abantu baziyiwamu ebifunfugu. Omuntu ajja atya n'ayiwa ebifunfugu mu nnyanja? Kiki omuntu ekimuzimbisa ekkolero mu kisaalu? Lwaki omuntu azimba ennyumba mu kisaalu? Minisita Kahindo Tafiire yaliko minisita w'amazzi ndoza n'obutonde bw'ensi. Kaakati munnaffe ono Nyakana yagenda n'azimba ennyumba erudda lw'ebugoloobi eyo ne bajja bagikuba ku ttaka ne biba biwanvu n'agenda mu makooti. Abamawulire ne basanga Honorable Tafiire ne bamugamba kikyogamba ku nsonga eyo, n'agamba kiki ekizimbisa Nyakana ennyumba mu lutobazi? Yafuuse kikere. Mukyajjukira ekintu ekyo? Abantu bazimba amayumba mu ntobazi, mu bisaalu, mu migga, naye nga ettaka bali bawadde. Oli najjayo n'ekyapa, waliwo n'eyagamba nti aa ennyanja yeetulumbye. Nalubaale yeemulumbye, Nalubaale yeekulumbye. Nnyanja nno temanyiirwa, simanyi oba waliwo eyakimujjukiza oyo. Waliwo abaweebwa emirimu awatali bwerufu, abalina obusobozi ne balekebwa ebbali, ne baleeta abatasina kye basobolera ddala, ab'ekibogwe mu buli mbeera, abo ne babeera nga bebaweereddwa emirimu. Obwo si buli bwa nguzi? Tusaanidde okussaawo kaweefube okuvumirira obuli bw'enguzi mu Uganda. Oweekitiibwa Sipiika, tulina abantu ba Ssaabasajja Kabaka bangi abali mu woofiisi ezikola enteekateeka z'okutuusa obuweereza ku Bannayuganda bangi, Abaganda n'abatali Baganda naye nga bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Mbakoowoola mwenna okuba abasaale mu kulwana olutalo olw'enguzi Ssaabasajja Kabaka lw'akoleezezza. Buli omu kufa abeere mbega wa munne ku nsonga y'enguzi, era abo abeenyigira mu mize egyo tuleme kubattira ku liiso, kubanga enguzi ekonzibizza nnyo omutindo gw'obuweereza gavumenti ya Uganda bwe yandibadde etuusa ku batuuze. Emisolo ne bwe ginaalinnyisibwa ng'ensonga ezifulumya ensimbi z'eggwanga zeewunzise, kubanga emirundi mingi ab'omusolo bayiye emisolo emipya kati baagitadde naye ku ttaka. Bw'oba ogula ttaka nga lisusa obukadde 10, leeta ttiini, kola otya? Luli baateekawo ku gundi oba ku ki? Nasomye mu mawulire ku ngoye. Balinnyisa, balinnyisa. Naye ng'ate ezifuluma ensimbi, Uganda tesobola kutuuka ku nkulaakulana nga waliwo enguzi ey'engeri eyo. Ebikulu bye tutunuulidde okuva mu kabineeti empya bye bino: okulwanyisa obumenyi bw'amateeka omuli n'ettemu, ekyokubiri okulwanyisa abo ababba ettaka n'okusengula abantu ku ttaka lyabwe, ekyokusatu okulwanyisa obuli bw'enguzi obukyase ennyo, ekyokuna okulwanyisa obwavu n'okutondawo emirimu naddala abavubuka gye basobola okukola, ekyokutaano okuteeka eddagala mu malwaliro, okuteeka ebyuma ebijjanjaba
mmalwaliro n'okusasula obulungi abasawo. Lumiima Mawuggwe atulaze nti buli nsi erina okuba n'obujjanjabi obuli ku mutindo mu nsi munda eyo yennyini. Ekyomukaaga, okussa omulaka ku byenjigiriza. Ekyomusanvu, okukuuma obutonde bw'ensi n'okubunyisa amazzi amayonjo ate agamala mu bantu. Ekyomunaana, okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu n'okunyweza obukulembeze obutambulira mu mateeka. Ekyomwenda, okubunyisa amasannyalaze buli wantu. Ekyekkumi, okukola enguudo empya n'okuddaabiriza enkadde. Oweekitiibwa Sipiika, ebyo ebimu ku bikulu kabineeti by'esaana okusoosowaza. Tulidde abantu bangi nga boogera nti ekifo gundi tekiriimu bantu b'egindi ate nga kifo kisava. Ekifo kino kisava kinene, tekiriimu bantu b'ekitundu kino ate nga kisava. Si nsonga oba ebifo ebisava tebiriimu baggwanga lyo, oba ekifo ekisava tekiriimu baddiini yo, si nsonga. Kabineeti ne bw'eneeba ya ggwanga limu n'eddiini emu, kasita eneesoosowaza ensonga ezo ekkumi ze nkoonyeeko, tujja kusiima busiimi. Weewaawo okuweereza mu ggwanga kirina okugabanyizibwa kyenkanyi mu bantu bonna, naye si kye kikulu. Ekikulu bwe buweereza. Ensonga ezo ekkumi abantu baziwulira, bwe banaaziwulira bino ebyamawanga n'eddiini si kikulu. Abaalondebwa tubaagaliza obuweereza obulungi. We tujjidde wano Oweekitiibwa Sipiika, ng'Oweekitiibwa Mathias Mpuuga munnaffe yaliko minisita wano ng'alondeddwa okubeera omukulembeze w'oludda oluwabula gavumenti, ate naye yalonze banne baanaakola nabo mu gavumenti ey'oludda oluwabula gavumenti. Abamu bagiyita gavumenti y'ekisiikirize, naye okw'okuvuunula okulya obutereevu si kutuufu. Kubanga abazungu bagiyita shadow cabinet, nabano bagenda mu Luganda nti gavumenti y'ekisiikirize. Enzivuunula si ntuufu. Gavumenti y'oludda oluwabula gavumenti, ndowooza nti kye kituufu. Tubaagaliza obuweereza obulungi. Ate ne Honorable Muwanga, Muhammad Muwanga Kivumbi yalondeddwa okukulira akabondo k'ababaka ba Parliament abava mu Buganda, naye tumwagaliza obuweereza obulungi. Oyo tumumanyi bulungi kuba naye munnankoba za Mbogo. Nsuubira tebaaleme kukola n'obwesigwa. Ababaka b'NRM, ab'FDC n'aba DP abava mu Buganda tubasaba bakolagane n'aba NUP ku nsonga za Buganda, kubanga ensonga za Buganda semasonga ettaano buli omu zimukwatako. Honorable Muyanja Ssenyonga y'abadde akulira akabondo kano wa NRM, naye mbadde mbasisinkana na bano ba Honorable Ssegona, ba Honorable Mpuuga, ba Honorable bonna ne bajja ng'ate si ba kibiina kye, ng'era bonna bamanyi nti ye ssente baabatwala, kubanga ab'NRM era be baali abangi. Nze ndaba kyekola kyokka. N'ab'NRM nno mbasaba, n'ab'ebibiina ebirala bakolagane na bano abakulembeze abajja, kubanga ebyobufuzi bwe bityo bitambula bitambulira nnyo ku muwendo. Bwe wabaawo ebbula ly'ekintu ebbeeyi erinnya, omusana bwe gwaka amatooke ne gagwayo galinnya ebbeeyi, omusana bwe gwaka ente ne ziba nga tezikyavaamu mata, amata galinnya ebbeeyi. Bwe kiri emmwanyi bwe zife Brazil eyo, emmwanyi n'ewaffe zirinnya ebbeeyi. Kati gavumenti amalwaliro gaayo tegasobola kujjanjaba bantu. Abantu baateeka ssente mu kuzimba amalwaliro, mubasuubira kukola ki? Sigamba nti nno balina ebbeetu okuseera abantu, naye njagala mukyefumiitirizeeko n'obwegendereza. Ate omuntu amanyi eby'ekisawo, simanyi oba abantu aboogera bamanyi eby'ekisawo. Amalwaliro ago tegakola ssente nnyingi nnyo ng'abantu bwe balowooza. Naye oli bw'aba asasula amasannyalaze, amazzi, biki n'ebyo ebyuma bye yaleeta byonna byonna, mulowooza nti alinyise ssente? Kati gavumenti ebadduukirire. Amalwaliro ag'obwannannyini si mangi, simanyi oba gawera 30 wano mu Kampala. Sirowooza nti gawera 30 agajjanjaba COVID-19. Gavumenti ebeeka engeri gyegadduukirira okusinziira ku bunene bw'eddwaliro n'ebyuma, eddwaliro bye liba lirimu ebyuma eby'amaanyi.
Government hizo katukuwadeo bukade chikumi, tukuwadeo bukade bitano. Tukusonyi ya amazi, tukusonyi ya masanyalaze, tukoze, tukusasuda abasawo abakola mudwali lorio. Katina yake ndeze, emiwendo. Na efo kuogero uogezi, ngatuwa vumi lila. Siroza anti chitufu. Luwakite tufumi lila atusera matoke nge msana guwase. Chino chabula mucha anja uro, nebifa anagana. Zeno kwa ambaburi li. Wanojuzi babadaba ntubali nye baso genda aruwa. Mituwalo kumi na etano. Waliochi ulideko. Kubanga haba genda aruwa banji. Basi ntono. Mituwalo kumi na etano. Nevi obu janja yivwe vifana. Na tuvereva ntubi. Mituwe ntubitunuri ya mungeri ya kisajja chikuru. Government dukiri ya maruwa liroga noga kiendeze visali. Una science. Yavumbole dagala. Edu onyarumi mama upwe. Ne yeta agaba na alimutundira. Bachitunzi. Basoma byambeera. Bachitunza wemulira. Yeta agana amubalire ebitabo. Tuino mkugu wano kakensai na mune digiri esingo busava. Wechiti watuwa hakawase. Mungu ya wamita dokita. Tamanyi kuba mpiso. Amanyi kubala bitabo. Yeta agaba nu. Sejaka kawase and company. Auditors. Abo baso mabia ambera. Yeta agana alabili laba kozive. Onumuna science. Ayako ze degari alumi mama ugwe. Yeta agana alabili laba kozi. Okuwandi saba kozi abatufu. Abaja munteka teka ya muna science. Okumanya abasani de okukuzibwa. Okumanya nteka teka lwebana umula. Abo basoma mbeera. Ebya science n'embeera z'abantu n'ebyensi. Oba arts bifaananako omusana n'enkuba. Ekitiibwa speaker. Omusana gwa mugaso. Naye gwe gusinga enkuba. Bwe guyitirire mwanyi tezikala. Era bwe tugenda mu mwanyi abamu basimye ebinnya. Mwabali embe kila amazi. Enkuba ya mugaso. Na ye singo musana. Enkuba enjerele tali muka sana tefunze mwanyi. Awono. Abasoma science ba mugaso. Na abasoma evi embeera. Na boba mugaso. Sabi embeera. Oba muruzungu arts. Bali mukedimo. Dwa musala. Baga la bongezewe. Science wa mugaso nene emisomo gyembeera najo gya mugaso. Uganda yetaaga okutunula mu nsengeka y'emisaala. Kuba buno obuzibu buli wonna mu bakozi ba government. Nalabye mu mawulire banoonya agenda okubeera senkulu w'ekitongole ky'ennyonyi. Uganda Airlines bamunoonya. Senkulu w'ekitongole banaamufuna. Agenda kufuna omusala munene okusinga omuwandisi w'enkalakkalira mukama awe mu ministro y'ebyentambula bwe banaamufuna bajja mufuna oba namwe mwataddeyo okusaba agenda kufuna omusala musava okusinga mukama awe okusinga ne minister mutwala ekitiibwa gundi General Katumba wa Malandoza yatwala ebyentambula bwe banaafuna senkulu w'ennyonyi ajja musinga ayinza okuba mukubisa emirundi ng'ena. Abakozi ba government bangi basasulwa mu ngeri ya njawulo. Waliwo obwetaavu bw'amaanyi nnyo okutereeza ensengeka y'emisaala. Olwo abakozi batebenkere bakole n'omutima gumu. Uganda ekyetaaga. Mbaagaliza eddembe n'essanyu. Ayi Katonda kuuma Kabaka waffe.